kuma ensonga zo points of weaknesses nga zizo obunafu obwemanyize omusiraamu tateeka bunafu bwe mu public na ate wa kulluna fiina dhaafu fenna tulinamu obuki nze nange ninawe there is somewhere where I'm weak ninako wendinga ndi bunafu naawe sekamulushi olinawo olinga oli bunafu nono noli si kirungi nze okutuula wanegaa ti nze bannaayi gwe mulabawa wasowa neerabirarabira nnyo hatha dhaafu wa hatha aibun akukamoko weokubeera ngaoli so nga weerabira nnyo it is a weakness ate okitunyumiza na nze kulabawa sikwata sikwate nitubiganemu okuyingiza mu sijja kukubuulira byange binjagala okukwata ondabudde maama nze gwolaba wano simanyi kutereka ssente eyo yeegizankondoza gyeyinza okujjamu abantu bangi njibawulirako nnyo nze simanyi kukweka wala kati ate otunyumizanga bwotamanyi kukweka kati fe abazaagala nga tukutambulirako ng'osuula woosudde nga fe tukola ki kamnadimu ala hatha bameka abinjusiza kulwakwogera obunafu bwawe nali nkyapangisaawe nasana ku misigo wetusula obuvubuka nagenda atandika okunyumya fe tuli ntufu nze ne mukyala wange tulibagayaavu mu kuggalawo olumu tusula tetukoze eti it is a weakness in you ate ogiwuulira tufshiha ila nnasi ate ogiwuulira eri awaki olumu muneetweka nga tusuze tetwaggaddewo obunafu bubwe ye nemuki wabaada thalathatu ayyam waite ennaku ssatu zokka bwetwaliwaawo ku mizigo natasaddala fi baitihi nayingira ennyumba yabwe n'ababba ngira ddala liyali yagenda okuyigiriza nga tebakoze ki nabakulawoolakutoku naotwala okiraba ekyamuviiriddeko kwogera ki waliwo atanditegedde nti olumu temuggalawo ate gwe omubuulidde nti olumu tusula tetukoze eti kati ye kyajja okukola olunaku ajjaako yeefuulaako mbonako ng'akyekeena almusilim la yadhkuru dhafahu omusiraamu tayogera bunafu bwe nze era ninako omusajja eyaŋŋama nti wamma oli mugezi yantwala kukola intaviyu nga batuddeawo akakiiko kabantu mukaaga bankozesa intaviyu mu bimu ku bibuuzo bye nalina okuddamu mu intaviyu baateekako ekigambo nti yogera points of weaknesses zoyina na ekyo ekibuuzo nakireka saakiddamu bannange bonna bakola intaviyu ne bakikola batya guli nsinga okujjukiramu omu yateekawo sikwata bulungi biseera sikwata bulungi biki ekituufu yali atusinga sivi bweziba mpapula yali atukola ki naye baamuma omulimu lwa point of his point of weakness yennyini obunafu bwe bulimu okumwetakkuluzaako bamuma omulimu gwe baali balanga tebalina we bakumumira bamugaa nti naye naawe kenyini weyogeddeko totuukiriza buki budde ate ffe twagala bakwasi ba budde era oli eripooti gyeyabalanga nti gwoko oyiseewo kubanga wayogere ate nalikkirya ne muganda nze siyogera bunafu bwange ekyo nabbi yakitukola ki sikiresi lwabo takimanyamu beerambo peni omuntu omubuli kati we yaluuzinga omulimu bakwetete eggulo omusiraamu twagete yetete eggulo tamala gayogera buli kiki tayogera buli kimu kyovola bakaala shaari omu ku batontomi omugezi yagamba ihdharu aduwaka marra wahdharu sadiikaka alfa marra fala rubama nqalaba sadiikuka fakana adamu wa adamu bilmadorfu obugambo bwa mutontomi yagaa nti abantu bowangala nabo nga mikwano gyo ihdharuhum marra la rada ihdharu aduwaka marra omulabe wo owoolugambo gwomanyi obulungi olwekengero kyokka wahdharu sadiikaka alfa marra
ate jo mikwano jo josiba na jeje kengere ne kengera lukumi ebirundi lukumi kati murushiti seko murushiti nze nkutie ebirundi lukumi okusinga wena antidio na wesi koreti amakuru ninabye siinza kukubulira uliriza wamaliza katifaru falaruba manukalaba swadie buka mkwano woyo kubu ulide ulichimwa inzo kuchuka nafuka enemi wahuwa aadam bil madadhi atenga manyinye wakosa kuma yewe kuna wakuku wajaku bila nara yonjini wakura wate because he knows you in and out akumaji mwondane wa at least nandi ulira everybody niyenga si ulide mwatebe mpangara na kati ya wachala kamu nga mwene nyeza nyo nga mwetusi za nyo nga mwete tegula mwenye mya mwebe uliebe mikwano mbakazi wa na mwe cho mtoto mchakete ataya kwa mikwano japo mchitie mirundi lukumi nukusinga wote ya mwrawe wa ye mchitie kwa mirundi chi kumango wa mkwano ya joku chuka nga ate ye mwanyi kukunda fugo ye wakuba ni wakusanya wa ya mani yo wallahi ya wachara mwenjusiza kwa wachara mwako anamba ingiza ni mbisengeli ya babamu umchana usunga uchuchu umchana mkatari na jamu chisenge jamge